Mzee amanya n'eddoboozi. Amanya gange zera bulensi Kafeero ndi wa Lunyiriri ate ndi wa Mutuba. Obutaka bwange buli Bukeere. Obw'Olunyiriri buli Zinga. Obw'Omutuba buli Bukeereri. Namasiga. Oli wa Lunyiriri ki? Bantu bayinza olowooza Lunyiriri oba Lwandiga. Lwambidde olw'Enkima. Olw'Enkima. Ndi wa Nkima. Okay. Kafeero wa mwana wa Nkima. Sibwe kiri? Kafeero mumanyiko ki nga gwe? Kafeero mumanyiko nga mutabani wange ate kirala mumanyi nga muzzukulu wange. Kwegamba tulina omuntu omutuufu okwogera ku nsonga zino. Sibwe kiri muzeeyi? Kati sooka omutemeteme Kafeero y'ani nga gwe? Kafeero nganze ekisooka muyita omwana. Ekyokubiri naaba omuzzukulu ng'atudde mu ntebe ez'obwambidde n'ez'obwawanzu. Awo wemumanyi. Muzeeyi, mu lumbe lwa Kafeero kuba nali ne Ssaabawandiisi w'Omutuba nannyonnyola. Kati kyenjagala osooka otegeera. Mu kuziika kwa Kafeero waliwo tewaliiwo? Yaliwo nnyo. Era nenjogera ne ku mizindaalo. Ki ekyaliwo? Ekyaliwo mu kuziika nayogera ku mizinda abantu baali bangi n'ensi gyekoma ne gyekwata kubanga n'emiti gyawogoka. Owulidde? Nze bwe sisemberera entebe z'endimu zinzikiriza kusemberera mufu. Nekitange namubikkako obubisi akabugo omulundi gumu saddayo kumulabako. Ne Kabugo manya ne Kafeero bankulembera n'enjole n'envu emabega nga mwesuddeko. Nensitula endongo n'engiteeka mu magombe ga Kafeero nga tumuziika. Bwe twamala okuziika mukulu wange kubanga bwe tudda mu buzaale nanga ali mukulu wange kubanga bwe tufuluma bajjajja baffe bamu. Jjajjaawo ne taata wa Kafeero omukulu Naŋŋanga baluganda. Bonna tufuluma mu lunyiriri. Sijja kumenya kikala gyefuluma nagyekola ntya. Kalani wange yamaze okumenya mu buli ngeri sina kyenziramu. Ekitabo kino sooka okiteeke wano. Ekitabo ekyo tujja kigendako otubuulire biki ebirimu. Kati ogambye mu kuziika Kafeero biki ebyaliwo? Mu kuziika Kafeero abantu baali bangi. Nga bw'okiwulira. Era bampitanga omukulu w'ekika okwogera. Era nayimuka ne kalani wange nenjogera. Bwe twamala okwogera waliwo abasirikale. Baali basirikale ne batuwa omwaganya ogenda okwerekera Kafeero. Ku magombe ge asitula endongo nambuka Kafeero ne kukulembera ne tuba ku ntaanaawo era ne musaaga endongo. Twamala ebyo ewa Kafeero nze nensitula nenkomawo basigala mu ne basigalawo abali bange ne baganda bange ne baani nebyokola ensonga endala. Kati muzeeyi nga gwe nga mu abakulu b'ekika eddaame ly'omusajja ligamba litya? Eryani lya Kafeero? Erya Kafeero. Saafuna ku ddaame lye. Twalifuna kalani wange tulirina eddaame lye. Mukulu teyakola ddaame? Siyakola ddaame. Waliwo eddaame eririwo? Bisirikiro. Kabaka yakola eddaame lya Ssaabasajja. Ekikola kiraamu. Okay. Temwakola kiraamu. Omusajja ekiraamu. Nange neewuunya bwewuunya. Okuwulira nti bisirikiro. Yayogera nti eddaame simanyi ali mu office ya pulezidenti nga tetwalangirira nalangirira nti abanja Kafeero n'ambanja. Tugenda okwabya olugero Kafeero alete ekiraamo kye oba ki wabulawo n'omu. Muzeeyi ddamu mwalangirira alina ekiraamo kya Kafeero akireete oba mukwano gwe oba ani oba mwana we ddembe lye. Nemmanya tuli kifuna ku lwokutaano nga twabyaki kubanga abamu bagamba nti okireetanga ku lwokutaano kubadde ekiraamo kyange kino okireetanga ku lwokutaano omukulu ali bazze omukulu w'Ennankana kwokwasanga ki twaliwo n'omu akireeta. Nenangirira ku lwokutaano nti aze wano ng'alina ekiraamo kya Kafeero oba ekiwandiiko kyonna n'abaana be bonna mu nsiisira ssaawa 4 y'olukiiko lw'ab'Enkima. Oyo kalani wange bisinga abyogedde era ebyaliwo byebyo. Abajja beebo baalaze era be abaana be twafuna n'abasigalawo okugenda ku mukolo twali nabo. Ekiraamo tekyalabika. Ku lwokuna kye neerabidde, ku lwokuna ekiraamo tekyalabika, ku lwokuna abaana bayalulwa. Owulira? Abaana bayalulwa kubanga ffe Abaganda twalula abaana. Okukakasa nti abaana betugira baki baffe. Owulidde? Sooka olinde kutugenda empola. Muzeeyi agamba
abaana bakafeero babalula okwalula mu Buganda kati kumuyita okunoonya ndagamuntu okitegeera ndagabutonde nti mweri gye muyita DNA era DNA eno agenda tutemera bagikola batya mu Buganda so agamba babalula ne bafuna abaana abatuufu abakafeero si bwe kiri abajja naye abaala abatajja tuyinza gamba nti bali si baana be nga tibajja obanga kibakanye bakomewo tubaalule kubanga ebiggo bibiri kati muzeeyi tugende mpola ebigenda maaso essaawa zino enkayana eziriwo abaana bano mwabatuuzanga mmwe abakulu b'ekika ne mubagamba baana mmwe fe abakulu ababakulira weetuli lwaki temujja mulujja wano ebukunja kumpi ne mujja ne mubatuuza mwakikola waaliwo okubuzabuza abamu nga bagamba nti oba abayimbye olube si batuufu fe tuliddamu olube netuyimba simanyi tukola tutya so bagamba batya Kalani tuliddamu ne twabya olube tukola tutya abakazi ne balima n'abaana ebisenge balafe twabyaki kubanga twali tumaze okulangirira ebbanga ddini tulangirira olumbe lwa Kafeero twatulako kubanga era Kalani bwayogedde sijja kuddamu kwonona biseera ne babula fune twabya olumbe olwo tuteekako omwana oyo omusika bigambibwa bisirikirwa agamba ti olumbe lw'omusajja terwabizibwanga ebyo byonna bye mwakola nga mmwe byandibanga byali bifu ekintu ekyo oŋŋamba olumbe mwalwabya bisirikirwa agamba omusajja amuloosa ayagala baabye olumbe lwe ekintu ekyo okyogerako ki ekintu ekyo kyogera nga nkikakasa olumbe twalwabiza amasaba mu maka ku lwokutaano leero siya amasaba byonna ebimanyi netuteekako n'abasika budde bwa misana n'ensi yonna egira ki mikwano gy'abaayagala bajja ne faaza n'asaba emmisa okumanya nga twayabya olumbe olwo owulidde naye kati kinewunyisa n'okukomawo n'abaana abannanga nga balina okukomawo baleeta ensonga nga zikutu wansi n'awaggulu abavubuka kasa batuuka ku byokufuna bagwa ddalu ne batuula mu ntebe zitaliiki kubanga nze ngenza okwaba ennyimbe z'Akafeero ng'abaana bannanga bamu bakyali bato siraba nsonga ku biwandiiko byonna na bino ebitabo byendaga ebirimu obuwandiike buli muntu mwawandika abaana b'enzadde abaana bwe bati gundi ne gundi ne gundi tibabirina naye olwa byokufuna nti kubanga tujja kufunako nze ne Kalani wange obokufuna ki yebibagaana okujja gye tuli ne batuuka n'okulangirira okuziikula omuntu nga ffe situmanyi mmwe temumanyi ab'ekika situna ketumanyi wabula abazzukulu n'ennyiriri z'entwala zezikuba amasimu jajja n'abazzukulu abo jajja okoze otya evaale bamugjayo wa webasi otudde butuuzi gwe mukisa okunkwata nenkubira Kalani tukoze tutya abamu balangirira kuva mukono kutuuka Akafeero kyakwata ku ntaana bonna bafu abantu munange banaamala kufa tuwe tufe bakulu kwekulaba nga twafunye omukisa guno era bebaza nnyo mmwe abazze wano muli bannanga oli ku TV oli wabukedde Katonda akwongera emikisa nkujongera sinze mulagira naye musaba busabi kiwulya munange abaana begulumye bali ku byabwe olw'enfuna ereese obuzibu omuntu olumala okwabya olumbe onaakulaba ng'akyakuleebeta okumuteeka mu ntebe olumala okumuteekamu ng'akwerabira ng'atandika nakuyita kasajja ako owulidde munange abaana bananga nga siraba kiki kyetwabalyako kibagaana naabo abazzukulu kati bafuuse basajja n'omusika gwe twateekako situmanyi wafaanana nga gwe bw'ofaanana abaana b'Akafeero tibalinnya wange era tibamanyi nabyo ebitabo byolaba bibino bikadde obiraba sinze nabikuba jjajja waabwe omuzzukulu ani naline ku kintu byonna weebiri tibamanyi nabyo byogera tebabamanya nti temulabika ate twamala okubakwasa entebe kati balwanira mu nnyumba ye kajasi simanyi gwe okutunda mwekutulabamu mutuyambye okuteekako ku TV tulabe ebyo ebiriwo n'omukazi byayogera ayogera kino ayogera kino engabi buli kika n'ebyakyo buli nju n'ebyayo bisirikirwa wangabi ate omuggo tiguba gwa nalonda guba gwa natema ate abanyize ndanga si atoseiko okunyigala n'omwana we bangi ate enkyani baddamu ne bagira ki singa nange yandekera ekiwandiiko bala kikwasa Kalani wange singa tukijjayo twemuwuliddeko bwe twogedde nga Kalani agamba nti enju y'egindi twagigamba oba ekigiiko twagenda nakyo oba ekkanzu yannanganga ey'ekisiraamu oba ey'Akafeero enju tetwajjamu entebe nti yabajja bulungi mu muti gwa mutule katutwaleko eno
Fwe mukama yatuwa obuyinza kulungamya na kuteeka bintu mu nkola nga we biri. Wabula abekibawa by'obugagga buleese obuzibu wano mu Buganda. Omuntu wali okukyofuna amanya ti byonna byonna naye ate ffenna bajjukire ffenna tuli bakufa. Bino twasanga bisanga era tuli bakubireka. Kituufu. Ensi tugiryako makoola. Fwe tulina abaana bakafero ne baleeta 10. Mbeetaaga nga jjajja w'abaana kubanga ndi lwaliiro. Nina okuyonsa embuzi, nina okuyonsa ki. Sina gwe ngoba. Owulidde? Ebyo by'ekizungu ffe tulina okubeddera mu Buganda batujjangako magoma nga batuze kulaba mwana taliwo. Nedda. Naffe tulina enkola yaffe ey'Ekiganda gye tukola. Era gye ŋŋamba abaana bakomewo mu kikaayo bamanya nti bava wawanzu bava wambidde ezzinga. Bakomewo. Bajje. Bimale okunnemerera. Tuba tubisindikewa. Mu kizungu. Basi. Abaana bavaayo ne bakola dyene ebo ne beekolako ndaga butonde mwali mu kintu ekyo mukimanyi mu abakulu b'ekika mwali temukimanyi. Ate singa twali tukimanyi kyatugira oba baamanya tufe tulina buyinza ekyatulaze okwabya olumbe n'okukola ebyo byonna kiki ebiwandiiko babijjeeyo naffe tugyeyo byaffe ngoba tuli babukuusa kwe bali tusambidde oba balage nti empale yakafeero ne suuti ezizi yayambalanga baazitwala ezaatunyiiza nti abo babbi baatwala kino besowaaniire. Ekibakoze ebyo kibagaana okudda mu kiko okubagolola nga bwe kiteekwa okuba. Ab'ekibali batukwogera kazinayogerega bifaanana bitya n'abaana beerera oli mwana muto omanyi ki ebitabo bino mubuuzemu birimu ki ebitabo bino sooka otunnyonnyola ekitabo kino mulimu ki ebitabo bino ndeseeko kitono ebisinga gibiri mwe tuwandiikibwa gwe abaana be wazaala Ssegawa gwe Kawombe be wawandiika gwe Kafeere be wazaala bonna bawandiika Kafeere azadde abaana bwe bati gundi abawala bwe bati abalenzi bwe bati muno ebitukuuma nti oli wakika bakubuuza tiwandiikibwa mu kitabo ky'ekika okayana ki nga toli mu kitabo kyakika nekankati juzi wetugenze wamugema oli assebo tuze tubadde wamugema nga tugenze okumanyigana yatulagira tuwandike paka okuwandiika buli wankima yenna amanyi ab'enkima bali wano paka abigenda paka wa Ssaabasajja era yeteekateekegenda muzeeyo olinga ŋŋamba omwana yenna atali mu kitabo kino oli ku bibyo gwe bakubuuza nti oba oli wakika kyankima ofuluma mu lunyiriri ki mutuba ki nga talumanyi ate olwongogamba tiyo nawe oba bali bakomyewo Musega tagererwanza ekyo kyabugagga bwaffe kafeero kyatuleete anti kye bagamba nti baagala bamuggyeko ndaga butonde mubayingize mu kitabo kyammwe kuba nabo bali sitaaka tebamanyi kigenda mu maaso tebamanyi kika kye bagwamu kati oyagala bajje buzzi kakati abatamanyi kika bwe bana abajjako ebyo banaagenda waani bakomewo bamale okuyingira mu kika tugende bajjeko demira ffe tulina abagesesa mu buwangwa bwaffe nga bwe bugamba nyakiremerwa nga tugenda eri abalebatuwe tuke tubajjemu ki abo si baffe naye so si kubeera wali gwe yazaalibwa eggulu n'olyoka weekajja tomanyi nakikawe kigenda nawe kitambula tomanyi na mutuba tomanyi na lunyiriri n'olujja otankane n'ogenda kulidde batandika okukubuuza nga wojoboja ojerega abantu byotamanyi kiki kubanga sebo mukoze bulungi okujja babuke kubanga batunula ebiwandiiko byonna bonna batunula ekiwandiiko kyetugambye ennyumba ey'emakindi eyannaŋŋanga oba eyakafeero egindi yaffe ffe tuluŋŋamya ebintu nga biteeka okugira ki okubeera ate ffe Abaganda tulina amagezi mangi okutuuma abannya nkutunuulira bwe nti netunuulira engalo n'ebigere nemanya twe mwana wano nentunuulira n'enviiri n'omutegeera nenjogera nemanya twali kubuuza n'essaalungu nemuweri so bano abaana beereegera bwereere abo abaana obugagga bubasudde eddalu bagenda okukola ebikolobero wano mu Buganda ebitakoleka kubanga agatawulira mukama waago gabikka ntenni owulira sebo obugagga bubasudde eddalu bamanyi nti olukeera enkya n'ofuna ekyakibwalba n'ofuna emmotoka ye obugagga wadde omazi buli muntu ajja n'omukisa gwe naye bakozesa omukisa guno gwe yakozesa bafune naye bakomewo mu bakama baabwe kubanga ebitibwa bakomewo awaka tutule mu ntebe nekalani wange akwate ekkalaamu tubagolole webinaba biremye tugende eri abatulaba bakatweyungako ono gwe tuli naye mukulu w'olunyiriri ate nga wa mutuba obutaka buli bukeerere namasiga okitegeera kati byayogera birinako obuyinza
era abimanyi agamba abaana beewaggula abaana tebaagala kola ki kati muzeeyi awo wembuuliza ti abaana bano mwabayita ogamba beewaggula abaana mwabayita ne bagaana abaana abo bakubidde essimu emirundi n'emirundi naddala abannannanga bali abaana situmanyi gye batuuka n'essimu zaabwe situzirina abo abakafeeru teri n'omu huyo kalani wange teri n'omu yali avuddeyo tujja kulaba ani yayabye olumbe lwa kitaawe oba okugamba nti kino nekiri abannannanga bwe twamala okubakwasa ne kaakati mbalabidde ku tv nga beereega nga n'omukyala yeereega ayogera byonna biri omukazi yajja okufumbirwa ate mukwanjula nagenda kweri soka kubanga ensonga eba nsonga ngenye muzeeyi mbadde nsaba oyogere ku bisirikirwa bisirikirwa ensonga zino yandizikutta bisirikirwa alina obuyinza obwogera ku bintu byakafeero gwe teyamuzaalira si bwe kiri teyamuzaalira bisirikirwa wamulabe yeeregera ku tv alina obuyinza obwogera ku bintu bino nte simanyi wabujja ekyokusooka yafumbirwa denazaalewo musajja mulala oba yatukuumire ensobi mwebaza kubanga yayogedde nti alina ekyapa kyaffe ekyakafeero ekyettaka lirimu twamugalamiza nentaana okugikolera ekyo kimwebaza bulungi sikirinaako buzibu yalaga omukwano bambi yebalimyo yebalire ddala nolala akolanga bwatyo naye ekizibu kyakoze kwe kugamba nti ate nanganga simanya n'amasaba amekameka wobeera wenjovu oli wanjovu nowenkima aba wanjovu wankima siba buli n'omuntu wabeera mu maka ge ddembe lye owenkima akola ebyenkima naawe wenjovu naawe wenyonyi kiraba munange era bwe yali badde afunye ebyo yali badde ajja mu nfu yali badde ajja mu nzi n'agamba nti owange kino nakino bagenda okuziikula so si kugenda kwogera bintu nebyatamanyi n'ebityoboola n'atuuka ne ku Burundi ne ku Bunnalwanda nze wenayabye olumba olwo ng'omukulu w'ekika saafuna Munnalwanda ngamba toyabya lumbe akafeero nze kitaawe nenyina teyaleka kiwandiko nze kinasanga nenanganga bamufayiro ya nanganga egamba nti nno Omunnalwanda gundi mu kiraamo kya gundi bakisimika nanganga sirabye kyalabamu katundu kagamba nti omwana oyo wa Munnalwanda gundi eyali akola mu bikajjo naye sirikidde omukazi yajja obuzi okufumbirwa ye Omunnalwanda yabulaba lwakitamuleeta n'aleeta n'ekiwandiiko mu bintu byannanganga namwe mubirabye abamawulire byonna bemulabye mubuddemu akatundu akagamba nti Munnalwanda gundi yasulanga ku lubalaza yatwala omukazi oli yali muganda piwa era abantu tebafa ne bagwawo mumanyi nti ne baganda be nekubojerwa webali era bawulira nebiro byetukola ne bakaba n'amaziga okulaba ng'abantu beerega mugere nkubiddwa esimu nkulembera enyiri 15 owulira sepolira muzeeyi buli omu ankubira esimu nange ekyokukola tekinzigwamu kyena bankubya akaani wane n'obusumu ne mugamba nti webase abantu banaamala kufa tuke tuyimuke wetugambe nti ffe bakulu tibakijja nedda bakwimuka nekubira kaani kati ebyokuziikuula omugenzi nga ggwe oli ku sayidi ki tumugjeyo tufune obwenkanya ku baana tumuleke tulyoke tugende ku sitepu eyokubiri sebe okutegeezezza nti bali baana bato mubalaba nebyokuziikula abantu tebalina kibamanyiiko omuntu alina emitendera ate alina n'ensonga ezimuziikuza sooka otemeeteme ensonga z'okuziikula ensonga esooka nali mu lutalo nga ngezi okutabaala ne banzika ekawule mu tawuni bagatwale mu library mu laboratory bamuggyeko ndagabutonde bamukomyewo bamuteekeyo tekikkirizibwa mu Buganda tekikkirizibwa okujja ku mateeka ga gavumenti naye yeegamanyi pozino ezikkirizibwa naye bano baffe mu Buganda nzibwemmanyi tekikkirizibwa ate naye kibaziikusa ensonga teriimu muziri yandibaddemu nga tutudde nga bwe tutudde naawe ow'amawulire nekunywera nti munawe kulya emmere nesirya amatooke alusandi bubi etukirwa mutugaa tukoze tutya naye tekwakola bitutuliwe tuti abaana bo bazze musango Omunnalwanda ali babanja omwana abanjabo ekikata kimanyi abayabye olumbe tatumanyi nabateekako omusika ababeerere gye bateekako omusika ye bayabye olumbe ebiwandiiko ngaebyo babibawadde nga byembawadde era mwabirabyeko n'amaaso gamu bisirikirwa agamba bwobe omuggo oguba gwa Nalondo oba guba gwa Natema ye tiyawuliriza nga bata yaliko gyafuluma ekiraamo yakikwasa Munnalwanda
ekiraamo kiri alindiridde Kafeero yakamala mu ttaka emyaka 13 alindiridde kukikola ati oba ennaakani zino senga afa leero ennaakani alikikola atya alifuuka nfudu ekyapa alikikola atya okusobola okukuuma Kafeero ng'ali bwali nga bwagamba kitumulenya akundi naye buli mulimu gubaako nnyinigwo zisinza kugenda ku eri neŋŋamba tinze w'amawulire mpise muggo naye bakiyayitamu n'alaba omukulu w'ebikaana gyatusanga n'atukwasa ekyapa kya Kafeero era n'atuwaamu n'amagezi nti okukikuuma naffe netumuwa amagezi nti akukikuuma tukikuume bwe tuti akukikuuma tukikole bwe tuti kiteeke mubaalooya tukiteeke mubaalooya ati tuteeke mubaalooya kibeere wa jjajja kubanga nze nina ebiraamo ebisukka mu 15 n'ebyapa birina ebyapa by'abazzukulu bange n'abaana n'ebiraamu ebyo byonna byonna biri mu ofeesi yange tobisanze olabye okugaa nti ngenda kubinoonya gindi n'akamu kino ekitabo kyabaddewo eggulo kitunuulire naawe bawe guli okukola kino kyabaddewo kino kyaleero nze nkiwandiise abatulabe ekitabo kino kirimu bino byebitabo ebibeeramu abaana obuzaale bw'abantu bonna gundi yazaala bwati gundi yazaala bwati Kafeero n'azaala Naŋŋanga n'azaala bwati n'azaala abaana we bati byonna biri wano n'ebirala gye biri bitudde oba Naŋŋamba nja kusitula n'omuzinda nguleete kubukima bagulabe bayotegere ndi kyenjogera kyekyo naye abavubuka mufuuse ekirala abantu bakyamanyi kika ate ekika tikiddukwa ekika tikyepenwa naye oli amanyi kakati weninga ennyumba weeri wano kabadde wagikwatako obugagga bukomye ne bajjajja baffe balekawo naye batulekera bayirizi abavubuka byanfuna bye bitumazeemu niye bibamazeemu bakati bayimu batunda ennyumba yagundi ebagizimba oba abaana 50 Kafeero yakola obujji byanfuna muzeeyi wulira se Kafeero yakola obujji nagula n'ettaka lye n'ennyumba ye nagizimba abaana 50 oba 5 gebeero geyagale bankima bazzukulu bamugema bano ba Buganda bazzukulu bali kibatunza ttaka ekiboli balime bali bagenda kugenda wano oyo abalumirwa abagoba mu kiramu babajjako bino babirabe agenda kubeetikka tannakiyaleka ye wemba siina kinaleka nga nakuzaalira wano mu nyumba eno nga napangisa otemanzigi abalungi we bajja kuno bajja n'ebibanja kati n'emizinga tigibavugira si ewasa buti naye bakole naye nga bazzukulu bamugema ate bazzukulu bamuzembidde nze kati muzeeyi muli beetegefu abaana bano kubanza ebya DNA biri ebyogenda mu kizungu tumuggyeko amannyo sandi kiwagidde musajja kumugjayo kirina engeri gye muyinza okukikolamu yo mwaliwula abantu oli yafanga mwagala funa bukakafu ku muntu oli mulina mumuggyako ekintu oba muyita baana kyakolebwanga kitwalula ku baana tuna kintu kirungi temwetaaga oli yabazaala twetaaga oli mukuli base soko bayitiremu kikolebwa kitya fwe twalula abaana tubayita ne balulwa ku Lwokuna kakati ku Lwokuna tusalo ye abakyala basala omunyu ne balamu baabwe otyo owulidde enkejje abamu balulira ku bitooke obunaka ne bulinnya waggulu obulira abalala tuteekawo ekibbo ne tuteekamu omuzigo akalira ako ne bakateeka mu muzigo ne tukateeka mu kibbo kinene ennyo nga bwe tutudde omwana atavaayo wansi oyo si wankima omwana kasaba muleeta nga twabadde ku mukolo ogwo gwe n'omuteeka ku lwaza nga si waawo ekifugi kimusala era nyimirira wali ne ngamba kala nti kirangirire nti gwe oba obuusabuusa nga wagala na jjemba ne ssejjemba omwana wa ssejjemba tomuteeka ku kifugi era n'abayonsa omuwala wange nze wanzu ng'ayonsa omwana wo tayalulwanga tagenda ku kifugi kijja kumusala kumusala kwe kufa so mukwata omuzigo ne muguteeka mu kibbo n'amazzi ye ekibbo kijju ne muteekamu obulira ekibbo kiyitamu amazzi mukikola ekibbo bakirukira byalemekanga n'omubisi lwamulembe guno n'omubisi bwe bateeka obulira obwo obulira bw'abaana bano mugenda bujja bagamba nti nkukumanga kalira ate ekika kibanja abo kibatamanyi ku baana bavudde wa Kafeero kuliko agwesimbu